alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wabaz, awalewe fabarungi tuwanili zanyo, ila tuwalamusi zanyo. Njua lejo naji mkora, manyaze, habibu semakura. Era program mkasera kano, ya bachara wazira. Era program mweno, tunamukadu wa feshekhe Muhammadi Lugorobi, muna utambara, ate muna viafayo. Mkwanili za seka? Yes, sir. Mjee waliko? Kali, sir. Wale kunyirira alhamdulillah entanga wuzi dimu ku birunge binyiriza abantu kubanga andabo nyiride ninga ati obanange yokasije nkozesa iki kimu ku birungo iki kimu ku birungo eh ne kirala ne iri mu yoka enyiriza eh ago astofu na iri mu bomazo okunyirira alhamdulillah kansabi Allah anteke mwabo amina ya nafirfa na wote yes sir ensho jira bwetambula oli musomesa abantu wali kudde okusoma bulijjo abantu bali banyoma abasomesa nga bagamba abasomesa tobaine nyimu gye bakola niya bagamba wakula percentage y'abaana abawala abala rusi ne bakola ebyabwe era buli mwaka mugulewa amasomero bagulewa amasomero abasomesa makumi atano oba kikumi babirenga bafuga abaana lukumi bafuge bulungi bali bafuna bizibu yafuna ddene bwero mbazadde bafuna bizibu ebyo neŋŋamba nti nze naraba sheikha emanye ebyafaayo ate nga musomesa ajja tubuulira lwaki obuzira buwedde mbazadde okubanga badidde buvunaanyizibwa ate babuze eri bamukwata nnoni ate nga bituuka mu bya welfare omukulu yagambye nti akujjako abasomesa sciences mwabawi ne bya Napoleon omuzimu temulina kumujia mfuna yemfuna kakati problem hiyo naweva edda omuzadde yagunjulanga edda agamba okanga manange obokogera nga kandala iningo makwani kamunyukuta nene edda ati edda abazadde bebagunjulanga naye kakati olwalero basomesa abazadde lwaki tebakyasobola kugunjula bonna bakera ne bafuluma kati okugunjula tekuliwo tulio muzadde omukyala concentration ya jitekanga kubana ngaiti wa rabbatul bait minister wa internal affairs exactly neka sabagira bati echo kimu ekirala fa abasomesa eno fetu sobolo kaza amuko na yabazadde tebakya sobola kaza amuko kiki mukwano mungi anti kati omwana bwobeera nga tobeera naye tolina bw'omukaza kuba luli baatugamba nga tojja kukola kino ngaalisijja kukuwa mmere naye kati olwaliro onooduumirira eri gy'oli ku mulimu nti owange ate olusi be beefumbidde buli kimu ataye taata yayanga bw'ayagala ate ffe eri ku ssomero tuteekako n'ekikomera ne tugamba nti wano ne metroni gakwali kati bayina kukoma wenu ogwo mulimu tebakyagusobola kwadde eno era eyo kokkaabo oko kwe bakaaba kati bakaaba nga bagamba nti banne mutuyambe muti abasomesa basomese kikiraga nti n'abasomesa tebali so much effective mu kusamba bantu kubanga omuntu gw'omaze okuteekamu ekintu n'akibeera munibwadde ka yali badde kyakuuma nedda mwekyammwe kikolanga okitegeeza nti omuntu wamukozesa ekintu nga teeka si kumwagazisa kiyinza okutawangala mu mutima gwa muntu anti kakati ffe ewaffe omuyizi bwajja nyondo nga tumunyweza kakati bye tumunywerezaako tukuwa ne ripooti ng'omwana ajjeeka ntibwaga nti bw'ati kati bw'otuuka eri gwe notafaayo ku ripooti gye tukuwadde asonga bwe yandibadde akomawo naawe ate wanditukoledde era ki ripooti neti kiriiwo ffe tukola ripooti bali n'atwala eri ayogera lumu ku olwo omwala ee wasomye bubi that's the end tegeeza nze ntaningendeko mpiteko kunasa nti bankubira akapula kanye kalungi bwe baba baddayo mbagambe nti onaze bwati bwati yes omwana bw'aba akomawo kati ekyetaagisa ripooti abazadde bamukoleko ripooti ali bwati ali bwati tukitegeera eno kuba tumala emyezi kati tumaze ebbanga ki tetuli naye kati ateekwa okubanga embeera ze zikyuka eriyo n'abaweza emyaka ebiri ndowoozanga tebannaddayo kati ate n'ekirala environment seeka nagikugamba embeera yowangaalirawo eyonoona nnyo abaana
Naddala ng'abazadde temuli strict. Buli omu ali ku lulwe. Otyo, kubanga abaana abo b'olaba kati olw'okuba abazadde tebaliiwo bakyaliragana. Kubanga aganti gundi twasomanga naye n'agenda talina by'akola. Agenda anyumyeko ebyo gy'alaga. Byajjayo. Era wano twayogera jjuzi ne tugamba. Nabi sallallahu alayhi wa sallama, omuteesiteesi omulungi yagamba nti muru auladakum biswala wa hum abna'u sab'a sinina. Wadribuhum alayha idha balagu ashara. Olaba, bakube webatu kama yake meka. Kumi. Wafarriquhum fil madajih. Kino chaba wala, kino chaba lenzi. Atyo. Hakati, gwoinzo kuchitekawo kino chaba wala, kino chaba lenzi. Na ya abube njini abana abali omu, nga misota. Ngabawala bali eri gye bakyaliza omulenzi ono mwannyinaabwe omuwala gw'ayagala. Nimu abazadde temukola ekimanyi. Akati kiina kino ky'olaba kiina kubaawo. Ate nga n'abaana abalenzi ewaabwe yejja omulenzi anaayagala mwannyinaabwe. Kati ne kibeera nga okuzimba omuzira ow'enkya omulundi guno mu biseera bino kyetaagisa kwasa maanyi. Musomesa. Musomesa. Kati fetu tusobola okuzimba abazira. Abazira ne tunazimbisa okunyweza ennyo ennyo nga kunenaka. Banatambula n'obuzira obwo. Ffenna ti eyaffe. Tulowooza nti erimu tukakanyaza nnyo. Anti mu bigambo bino bye twogera nga tusomesa era kati fe abasomesa the first 15 minutes zina 40 zigenda nga ogonjula ote. Teeka. Then n'olyoka osomesa mu 2:5. Naye nga ziri ogunjudde omuntu. Ziri ogunjudde. Era bye tusookamu abazadde basasula ssente wano. Bane abaana. Omuzadde okwewaayo n'awaayo ssente. Ojje wano osome kitwale nga kikulu. Waliwo abatasoma. N'omala eddakiika 15 ng'abaana bonna okolaki? Obakutte wano. Kakati n'olyoka obateekamu. Akantu ka eddakiika 2:5. N'omulala n'ajja n'akola the same n'omulala. Kakati abaana bafuna abasomesa about 5 a day. Naye nga buli omu alina doozi gy'ayagala. Yes, kati omutwe guno. Naye kati bakyagifuna. Kati ffe tusobola okuzimba abazira. Mwana wange bw'onoova wano, expectations oba na nnyingi. Ebweru eyo naye ka nkubulire waliwo kino na kino na kino na kino. Naye omuzadde takyayina tayo. Akeera nnyo akomawako oyo gye buliri. Omuzadde takyasobola n'okucheekinga abaana kulaba gye bali. Kubanga ffe bakadde baffe nga teyeebaka okuggyako ng'ayingidde mu kisenge n'amanya ebikunta byono yeebisse mu bikunta kuba tuyita bikunta. Nono bonna n'abatunulako n'alyoka agenda ne bamuwa ekyeggulo n'alya ne yeebaka. Naye ng'akakasizza nti buli mwana waali. So si kugira. Which is not the case olwaleero. Oyinza okubeera nga omwana amaze ennaku bbiri asula mu nayenga. Oba n'akubaza nga akeera ku makya n'omulabala waka awo omwana agenda. Temumanyi. Era fedda ng'abazadde babateerayo endobo. Okategedde. Then ne baggalawo. Nga bo bwe babeera n'ekisumuluzo. Beroma. Naye kati olwaleero abaana bwe bali mu control. Yayina ekisumuluzo abaana babeere n'ekisumuluzo ekifuluma ate ebweru. Bagamba nti baana bange engeri gye mukeera nti ekisumuluzo kino ekiggulawo wali ebweru mbeerenakyo. Omu n'aggulira munne n'afuluma. Era bw'aba akomawo era yamuggulira. Abaana badiringira omwo mu nnyumba. Omu mwennyini naye nga bazadde tebamanyi. Waliwo abakyatuula awo ne balya emmere bonna. Takyali. Kakati okugonjula tekuli eyo. Naye ate ffe eri. Tubafuna ne tubateeka mu gundi emu ne balya emmere. Era ne mukulya tubaako bye tubagamba. Buli omu n'aliira eno lyali. Ffe wali tubagamba nti abange nti kulubi yaminika. Ddyo. Era okiraba. Oyo oba omaze omufuula omuzira. Omuntu alabika bubi ng'atuuse mu bantu abangi n'aleeta omukono ogwa kkono nga babatadde ku lusiniya. Oyo kulaba ng'agira ati n'ogamba nti ye ono waawa. Yakulirawa. Nga n'omuntu yeewaliriza nga kkono n'ateeka mu ddyo. Naye ngenda okulaba nga emmere ali mu kugitaba. Ng'ali fridge tafa nayo. Tafa nayo. Ne baleetaako okunywa n'akasumuluza ddyo n'akakwata n'ogamba kakati oyo. Ng'omanya. N'ebyo byonna ku ssomero kuba n'okulya emmere nakyo bakitendeka omuntu ate abeera muzira. Table manners. Exactly. Kati ebyo byonna tufe tubikola. Abazadde omwana agenda n'emmere mu kisenge n'agiteeka wano ku lubuto. N'amagulu n'agateeka ku kisenge.
onungalaba TV, wana magulugali kuchisenge, mere ili wano, alia, walibuwalaba TV. Omwana. Neko mzade tamanyi. Simu lezi, simu wala. Bonnabwe batu. Hei. Obera kuwa, gobera ni kukatingafu abaso meseza kuna. Mm. Obera kuwa tisapu ngo setting emi somo. Na yu gendo kulaba walinga gundi yeita. Ngolaba gundi kwa ali, alikula ini. Sawa nomanana. Omwana umulaba kwa ali. Online. Ono kati. Ali michisenge. Na yungo tia, nenso nzi kuwa to gendo omu. Na yunga wagenze na omu jake simo yewe. Ka. Echiri oku. Allah. Na yika tia uluwa mutawana guliwa. Ogendo gende omwana mchisenge. Kishunuzo wachimu wa yeya gala. Gundi gula u. Na maloku ete kateko babi sangu. Nina kuda ni maloku ambala. Na lioka kugulira. Na bilaba. Katibina kubabu evitu. Echirala ye government. Government sengate chuse. Sengate deyo kumbere yoku government yomzada gunjulo omwana we. Ngabalu uza ntibo omwana wawe. Awali wo problem. Ati mnago omwana avira wawe. Mubiyuntuwe bitayina nyo makuru. Ibi ya makuru wa mkulekera. Wa mkulekera. Nimu bitayina makuru. Afuka wa. Afuka wa. Chicho wa. Na wa zade. Nse gambi abana. Babaita government yao. Iye abana. Bazade. Babaita government yao. Aba nyingina mbiyuntu. Bitayina makuru. Bazade. Mumi wano. Nimu unda. Si bazade. Kuvanga umutu unga mzade. Tainza kuleka mwana wa mune na akule gume. Ati ina imirira wuna agama. Ati muleke. Dembelie. Seko vijukiri na chivano. Oyiso kita kubasaja makulu ono tababuza. Toyizo. Allah. Agama. Soko je. Soko je. Sema kula janguwa. No je. Na kugamba. Ati aha. Weji tachi. Kalifuka mirafeno tukuzi. No buza basaja. Ngogendo kuwa wama vivi wano. Na wano. Ate. Tuwasula kudayoka na ushinyumi hati na kuzi. Ayayayaya. Uvole kastochi nyumya. Tuswaza. Kala tuswaza nga makuba. Kati. Ebyo byo nabana tebabifunye. Olokuba government ye roza. Tebelezo omwana atwala ati omuzadde ku police. Nti agenze kumpa bili olokuba na mdisipulini. Kati ogenda okulaba nga abazadde balegeza. Byonna bivudde awo. Kasita omuzadde ate omwana nanga nti bwe namukubako. Bajja kukola bati. Tasobola kufuuka muzira. Kati abaana bonna bamawale. Abachaba wala ba masikati. Tiba ulina. Betuina. Kati omwana bwa ava ku somero. Environment. Jasanzeka. Kubanga zauka. Yeah. Kati jasanzeka. Bwajirwamu. Emukwata. So, cheta agis. Abana anubeta aga poza amu. Re-cleansing. Wanadija ku masomero. Yeah. Abasomesa wena kusanga urusozi gambala gala. Ukutele za abantu. Ekisoka, banji abajyo kujanga bachuwaji. Nga tata amutadde kamanya daso mene inga abada inabiyakora. Ndiya kumirimu jangi. Inga utio. Unakumbade nyingi za ayo. Mbade nyingi za ita. Kati ajya kola bukozi gume mklasi. Kati hati obere first na ukoloti. Hati bono ukoloti na yo problem. Kati olwalire bigambo baganyi ko punishment kati olwalire bigambo bye bikola yeah bwokola bwoti n'omuzadde ajja nakulumba kusomera manyuma nange wasula express kuuza bizo bya kuddamu na ye nze mbaddamu kisimanyi bwasula bwaba wadde naye bwabeera wakisulo nganti manyi naye wadde simanyi bwasula Na hivu wabu ya gala manye buwasula. Mulete mugundi. Mkisula. Nja kumanya buwasula. Na hivu yu. Uyasule yu. Uyasule yu manye buwasula. So, nafini utolo gamba la gala ukuzimba abazira. Kuwanga abazira. Environment. Teri friendly jituli. Teri friendly. Abantu wazimba wazimbulula. Zimba wazimbulula. Kuvala omwana inzo kujja kusomero. Environment yesomero nesoka nemu kuba nomusanga ngatudde mutinga akoze bwaki nengo manyiki lwaki yali ayina byamanyidde ali abikumacha bichips bya nayaga ndokuja okusomero okumacha bwakere olunywa kachayi ngalinda akawunga ngaina nakeche guru yebo amanyira ngadda mubera kati atagenda okuddeeka ne bamuzayo kubiri kati agenda okudda kusomero ngatera tayagala nebo ajja namaje bwatyo Na hivyo mwana kastatu uro kumalibangi dini.
atekwa kuono. Atofuna. Ebi ntutu ebidia. Ee, nadala haba wala. Embele wakupa nyo. Katino gwe, ngato, wakateka echiri general. Hmm. Chensibu ya antatila mtuche yongira atemu haba walimu. Hmm. Awasumesa haba walimu. Hmm. Ofuna, usuzi gambala galorulala. Hmm. Kuwanga singo mtu nga ina cultural values. Hmm. Zanja ulo. Hmm. Nga edini ja soma sijo soma. Ngagala kutekea tekea curriculum. Yeah. Kuona someseza. Hey. Gwe njini wakadopti wakujia curriculum jaya gala. No kuzimba umusinji. Allah waya galo zimbe. Waya galo zimbe. Nga chino uzimu nacho. Ha, chizimu nyo. Oseza walulinde, walujia. Mm-hmm. Sina unyiriza na hivu, wawa unyiriza mbu unyirako. Ojadu tegeira. Hey. Bajaduleta wano zimba. Oninziza. Hey, bajaduleta wano zimba. Nenga, chilewe kanga chinzo kuongiro kuleta wa mawale. Hmm. Abantu, kwa buluwada yu tinge chindu. Hmm. Chiba te chia oma. Chiba te chia oma. Walo, da. Chiba chia rujuru. Bali ya bawa guluwada yu tinge. Hiyo, ne curriculum. Hmm. Ya madrasa. Hmm. Yana kuwa ya diluted. Hey. Oh, chiba te chia kuoma. Kati Abazira. Tuwaandike bizidwa, tuwe wajile bisembali. Hey, na hii ya madarasa, umanyi. Mm. Oke, okay, tunuachua ugera kwa. Mm. Tujia kuchisali na madarasa. Tuwaandike uwaandike bitawo bisembali vya wajila. Hey. Chiba chitufu? Ngatichi alibazira wala wajia. Neta. Uliwe mwagalo kutawa wazira. Mm. Wakili mubatu walira kumbeleri wo. Mugamba anti. Anti, mwemugamba. Mm. Anti, among the blind. Mm. That one eyed. One person becomes the king. Hey. Yeah, we're wanjauro. Yeah, we're wanjauro. Kati na fije tujokola. Kati tutifune yoko. Hainzo kubamu wanjauro. Wamu nyambala. Hmm. Ibidi mafana gani. Nenga inachava muko. Tadi toya certificate ya uzira. Nga wa kari, kari nga. Anti, mnaka embele tutuwala. Hey. Etulete do gama. Anti, wakili kari. Omzaji agena na kugama. Ero no kari kari koko. Otyo. Haku kastoka uli na moga. Hmm. Anti, eda kari. Sanyo zanyo wa deba vina yeka lono gundi ya yeah. Gezeza kwa wala. Yane baguwa mpira. Mpira asiwa kwa. Mpira mbuwa bagusamu. Mbondate basobola kufa. Hey, alesi mbuwa mtu kipa. Ya tutasiza. Kipa tutasiza. Nyinga manubo nagubalimi. Ne kipa ye. Nyinga wawo otio. Avayo. Katina wano. Na ife wanutunje kusiga la honga tusomesa. Hata wa ntuba. Ngakucha aligwe mnamogu yomu kade. Mnamogu tuliko. Ngate kuchuse. Baga la kuchuke. Hei. Te kuchuke. Ha. Uwa kuchusa. Hei. Yeda tunaka njigango. Aki mpola mpola. Hei. Nekaita umwetu. Nekaita umpola. Ngatuge yoro kumuramu. Hmm. Charite. Ah, charite. Hmm. Etambula bulungi. Hmm. Ate begins at home. Hmm. Hmm. Ate tuliku kugunjula mwana. Hmm. Kati charity eyagala kati twagala egaziwemu nga eka boga kati charity begins at home kakati wagala jitu ala charity begins at school anti bano bale meredwa katika tujitwala ko ne at school ate ye jakola kasita abana tunaba teka teka na tubaga ati abange enseno kuyambagana kasa tunakwata kubana Seka njaka lukutegeza. Abano balaba hawa. Esomele linzo kusinga mwa abana bainza kuwa wameka. Abana banji? Eee. Watebe lezo mpe. Walu wabaine bili. Enkumi. Enkumi. Kakati. Tuhale enkumi bili. Ngobatende kede kumusinji guo kuwayo. Nenga buli mwana asobola kuleta yon nubisu vitano. Wabajia. For a term. 500 shillings. Siba sentema. Shafiki ya mwenyevi ugatama. Paja kutuwa lila mwe. Ni kalamu ojina wa tolo kutuwa lila mwe. Enkumi bili. Nenga 5 times 500. 500, not 5,000. Ukwata zero, tisatu zino. Bili zino. Bili. Nozigata wali kusatu. Nozigata kusatu. Nozifukata. Zero tano. Noyongira kenda liyemu. Zero mkaka. Noteka liyemu. Kakadi. Naka ingide. Kakawe tenda. Kati ya masumira ameka. Tuba tukolektinga mbani. Echimechi wendi. Wawa wei chukolewa. Hii, kubwe kati bachi asobola. Eroe wabata sobolera. Mm. Ebiye kabi bilimu kati abantu beya tata atola kezize. Mm. Ne mama nafuna kezize. No mwana ona ina wajira kezize nga bamutumye sukari. Mm. Na sanga nga yade kwa kumye satu. Kukubiru nana. Aha. Ainzo kata itabili. Taiza biza. Ate ila uyo kale kale. Mm. Ne waluwa agamba.
nti wenaga amanti bampeyo half ne bajimpa no ninga nti bampeyo ne quarter ne bajimpa nembigatta baje kuroza nti baje kuroza nti weka ola waskali kwango kugwao kile namba ninga ese 3 quarters ningo ne ese 3 quarters kalina akafuna wano eh kati singa tuna tunatereza abana kubabo tebagenda tugaste tebagenda kati kichagasa ne kusomero plan hiyo nakati bojiteka kusomera itamu urungi nyo just kugana urungi nakubagasa anti abo abo goba kubira tochi omusomesa yakulagirira kitabati mukola kino kiba kirungi abana bajaho charity jaggaziwa ate gazira nyo masomero ate miti mito jozimba salam tv ko oli program joliko bachara bazira ni mukadde wange Sheikh Muhammad Rugorobi tutunulide ku abazira banazimba abencha kushereka abamo bavudde mikono bamama batata ebisera biri kumpi batugamba bade yabana basomera so tubadizo obuzira wa mumbutambuze muzimba abazira abencha tova out komawo sigana fi sana tema kumura ko barungi abatulaba kugamya fe abakyala abazira tusasa kuita keyo kuzimba abazira abencha tulusubira anti boluda wino kulwana naye ngoro mukirabika otoro kyalo kalubiride olwaba mama ne batata abazira rubakalo bidde muko abasomesa beteketeke okutwala emirimu ebiri kuvunanyizibwa obwo kusomesa abana b'eggwanga aino bateekateeka okubeera nga banaabeera bazira mu buyineeyisa yonna abasajja bazimba abaana baabwe olwaliro betwogerako omukyala kuliko hafsa omuwala wa Umar taata Umar omusajja yali otugaa nti bwakuba ng'anoza bwayogera ng'awuliza singa abanga atambudde atambula nga asra yanguwa sajja afaanagana bw'atyo bwakwata mukuteekateeka omwana akugira yo yera uyo munga aganti ono yandisandi okuyoma yandisandi kakati yabo na nafi tugende kubanga tuvuganye nabo era mtu akalo kujja mba hafswa tugende wa sheru golo bituje yo maria mabali yo wana bana asobola obona agenda wa habibu wa shafiki oje yabaliyo oje yabafa akalo kufana gana kongwa boli utalo usozi orinzo kubera ngalo wangu twatambula kumcha mwalo yokuita hafswa omchara tumita mwalanga tanda genda wana. Ee hey, anti. Ne time wetuka na biranga mama wafe. Na biranga mama wafe. Oh mama wafe. Mama wafe. Engeri gya solo kuberanga mchala muzira. Naye akobuntu Allah abatugira yoka abuntu. Nti abantu bano bazira naye akobuntu kababera mu mchala wa nabbi. Ee hey, kaina okubera. Obujja ne bujja. Anti. Akuchecho katonda yeye bite biri bya munda. Wadoli kino naye oli muntu yes obujja omukazi alina okuba nabo ebuba omusajja alina okuba nalyo sajja bwataba nalyo ata kisajja sajja sajja n'omukazi bwataba nabujja kikazikazi kikazikazi kandi yali autefira anti byokyusa kiri n'okize ee bwebagamba ee okyusa kino n'okize lwaki oyanguirwa okwogera kisajja sajja ate no n'okalumba amune wetu wawe bitibwa ndowooza okay Na yanti tubadde tumwogera ko ngayononese. Ngayononese. Bwayononeka bakuteeka wonna bwe baagala. Ebintu bino ebyatuukawo n'ebituukawo. Ekiyina okugaanibwa kugenda ku extreme kuyitawo. Obujja omukazi amulina, omusajja alina ebbuba. Naye extreme zimuyitirira. Buliyitirira. Nifuka dangerous. Dangerous. Anti mwe mwogere nimuga too much of anything. Is always bad. Mbeera na chonti cha mbrone chwe ya muna yenga. Uli mtu waina blood pressure. Yuma nyiti nesente bali wazitademu. Ya tu wadoro wazote. Atendi chambari nga. Nesente is in too much of anything is always bad. Ni mmane? Allah. Sente katonda baku wade chengera chitali chawano. Chamujana. Okubira obulungi. Obulungi. Sichawano. Ontote kwa chifuni lao, chamu jana, katipu wachifuni lao wano, wegendeleze chijia kubuza. Wano kustruggleinga, yes. Mbela ya kuwa sina chendia, nofuna. Katia hati, mwofuna
ekyomuliro n'okifunira wano that is fever ate Katonda akujjako amazambi kasita omusujja gukulumenya okubasigwa wano gwabali abali bereri naye kasita gukuluma ngaakujjako ebyonoono oba togenda kuteeba wano kati buli kintu bwe kiyitirira kiba kibi kati olw'okuba kye n'obwavu bwe buyitirira bubi tolowooza ssente zokka n'omuntu gwayavuwala ennyo omujja Katonda ayonoonekera ddala nabbi yatuuka n'okugamba nti bannange ebintu ebyo bisatu bisobola okukafuwa z'omuntu naye yateekamu ne n'obwavu ekirala okimanyi n'omuntu nga bamuterawo red carpet ekituuka ekiseera nevaawo agenda mu shiriki mutawana kyogwanzijje ku bukulembeze sooka onkeberemwao kiki wakikivaawo ekyavuddibwa ayagala kuri kapeti bampangudde batya oteekwa okuba nga waliwo ekikyamu amba kimbuuliremu ne bazirya naye ng'ekimutta ayagala asigale ku red carpet nga naagenda omubuulira tamanyi kiribwa bwero wali otyo kati akafuwala ate agendewo omuntu gwabadde afuga ng'ayinza n'okutuukawo ne bamufukamirira n'agenda amubuuze kwegamba okafuwala newalaze olusuwabawonyomofu nyo nentegeere bato kyagirina nze gambye okuva ku bukulembeze okutegeera toba tolina kuko n'obuntu okuva mu bugagga nadda mu bwavu okutegeera kwe kukyuka kyobalaba university of learning ogimanyi eriwali zifuuze nyingi tulinayo kigo tulinayo kitalya naye kati eyo giraba kasita obeereyo for a long time gundi Katonda yatutonda ng'omuntu yeetaaga okukyusa ku mbeera you are here you are there naye bwobeera confined mukafaakamu obwongo bukwata ayisi mwekyo bwabagani bukwata ayisi olina kubeera nga otambulako ddi kakati n'olwekyo Allah tasobola kukuwa bwakuwa ekintu kikontrolling ate tekikola ki tekiyitawo tekiyitawo tuvudde ku manyi omuntu bwakontrolinga sente kuzigaba kugaba na investing n'olaba bulabi ku bintu birala not this cash ofuuka mulungi naye omuntu lwalaba kash akutuma amutuma n'akola gasiya kati ate n'obwavu bukontrolinga kukutula switch otya eri ey'obugagga gye walimu anti waliwo switch lweremerayo nga wewajjanga amatooke era oyagamba muteekeeko kumba oyavuwadde kiteba kiro ttaano kumba oyavuwa naye eyo switch ogikutula ng'ennyama nno amatooke nno kati levo yange embeera ekyusi kati obugaga obwavu obwobukonto naye switch watagijjako eyo ate ezimu zeetaaga zikutula bukutuzi weekanga nekobadde olina okatundu osigale ng'okyakuuma levo tyo kati switch ogikutulira ddala n'okutula etera okulemerayo naye kakajala bwe niginyiga enyuma egirebe gbom basi ebeere off tambule n'embeera omaze oba nekutambula okulungi nti wandibadde bwoba otayambulira eri ne wano wansi koonakoona olaga nti n'otekuumira eri anti kyo investment zisokola ze zikuyamba okusigala obulungi singa kano kaba kakozeeki omuntu ayavuwala n'agenda ku mayumba g'abapangisa olw'okuba yapulaninga nga luli yakambuwalanga n'agamba nti sente zange zaagala nga ttaano naye ku luno n'agamba leetayo zoyina paayo zolina tujja kubala tetawandiika nakuwandiika naye memory eba ekola nnyo omuntu bw'aba mugagga memory eba tebala nnyo sente naye bwayavuwala lwajjukira ne gwabanjabas kakati olina okukola ki twatusaawo nga tuli ku bakyala bannabbi nti nabo baali bantu era bafunanga obujja ng'alala ebafuna so obwawe tebwali mu extremes kubanga batuulangawo nalaga munne nti bandyagadde nze nnyo n'akola biki naye ng'asigala atambula n'olwaleero bwekyandibadde kakati bwe tuba tuzimba abazira tubalaga ku bali ate ne tubabuulira wano olina kutambula otikuba tebayinza kufaanana bali kubanga baali mu biseera kakati bali bannaffe they were lucky obuzira bwabwe babuzannya nga balabana babayambako okupromoting obuzira bwabwe nga bwobeera n'ennabbi sallallahu alaihi wasallam n'abo abasajja abalongoofu ng'olina kutereera
Na ye bo walio tererotia abakyala bali batekwa kubeera bawulize nnyo nnyo nga bwe batawulira tebajja kufitinga mbali ky'ova olaba abasajja baagendanga mu maka ga nnabbi sallallahu alaihi wasallam ne babuuza abakyala nti munnamu oyo tubuulire mu embeera ze wano awaka baagala kuzimanya kakati bwe baababuuliranga bo bwe baagenda ne bagamba nti olaba nnabbi yeebaka wansi n'embirizi ne zisala olaba nnabbi talya ennyama olubebyo byali bye babagambye olaba nnabbi so ng'omuntu ayinza obutalya ennyama ng'alina ensonga olaba nnabbi nti asukuka ekiro n'asaala kati abasajja bwe baavayo ne bateekawo ebyo ne bagamba nti ana la akulu llahma sigenda kulimaudeko wala anamu ala firashi mfaliso kakutayago kyajja kwebaka wagonda omulala n'agamba nti nja kusiiba nga sisiibuluku kayagala kusiibira ta wala atazawaju nisaakyala mavuddeko kati nabbi bwe yavayo nagamba mabarul akwam abantu babadde kalu kadha wakadha olaba yiti yabya kalu kadha wakadha ebaga nti baagagamba eki naga nti kati ye kalu kadha wakadha ye yaleetanga kati akutegeeza oledde bye baayogedde kati abireeterawa naga nti asuumu afte kakati kaseera tandika awo n'abimenya balina bategeera naye teyayatula nti gundi yagenzeeko ewange kakati abakyala abafaanana bwe batya abali mu mbeera bwetyo tetujja kubafaananya bano kati gwe olwaleero oli okujja okubuuza kangende wa seeka lugolo mbuuze mukyala we seeka ali atya wa omukyala byanaayogerako kati okiraba kyakulabirakokyokulabirakokibeera nti singa olyayinza omugondoja n'agamba nti tombuulira wano oyo omanyi lwaki nkirira etinze n'ono lwakubanga nabali baali baki layini kumpi tulimu eyokyenvudde nkuleeteraeno kati ono ono tasobola aleeta n'ebitaliimu ebitasaanidde ye tulaba batugamba muwala wa gundi mukyala wa nabbi Ismaila otyo tatazetamumanyi nti azze ono sezaala wange bali bamuyita amaratu binti saadi wano muli mutya natandika kati obuzira omuzira kitegeeza nti nekiri awaka sigalenga kyawaka kimbadde nkugamba kyebuzira olaba sigalenga kyawaka olaba bali abakyala baagenda bali abalongoofu naye baliko ke baayogera nti naye bo baababuuza yeeyisa babuuza ku mubaka ali atya wamu basobole nabo okubeera nga ye naga nti atumulaba azuka n'asaala ekiro kati bo ne baagala bamusingeko kwe kwogera biri naye kati eno bwe babuuza ne bajja ne babuuza ate yaleeta birala kati embeera gye nkugamba nti obuzira tujja buzimba ngeri nsinza mu mbeera eno gyetulimu olwaleero eno gyetulimu nti bwe banaabuuza okiba bw ekiti ne bwekiti kati afuso ono luli twamaliriza nga tumaze okukiraba shaitaani yabalumba tebatawaanya kakati seeka shaitaani bweba esobola okujja awali nnabbi ng'atudde ne bakyala be n'ekyankalanya akati gwe ng'omanya nti yena ateeba ezanya buzanyi kati newuga buwuzi neeba ewuga buwuzi kati ng'otegeera nti bali abakyala baali bwe bati nejja shaitaani abakyala ebalondoola nnyo nnyo kati bano bwe tukibagamba tuzimba obuzira bwaffe ng'omuntu akiina mu memory shaitaani era nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam n'agamba nti buli lwolaba omukyala ng'ajja ng'omusajja weeteeketeeke oyo tali yekka kugirako ne shaitaani gemaaso gano ge bakugamba nti amaaso gakola eki gakakkanye naye ye nabbi ab'edda bwe yali abagamba okukakkanya amaaso ate yabagamba kuwasa fa innahu agaddu lilbaswari kyali kisoboka naye ono owalwalwaleero ayisa ono amaaso aba agaza eno ate gyagasanzona aba agaza eno n'agasanzona ate nga n'oli yagenza okutambula kuva awaka ngaye tekatekera bamulabe otyo
na enyambala ekola kobisi jalabanda eh katutuku gamba ti omukyala gwo ayagala okuzimba obuzira bwo tosika to yambala bulungi oleme kuletera bano kutunulira nkaliriza oja foketi kema ati kitugamba ti yambala ko bulungi wadde ngo kwambala kwagala kulema omanyo omulembe gusika seko omulembe gusika negudira n'omuntu omukulu negumwambaza ng'omwana omuto natunula bwati ng'alinga n'otunulira omukyala ng'ajjidde mu kashoti mama w'abaana jjajja w'abaana n'obwana nga nabwo buli mu shoti bayingiddewo yenna akutamye bwati mulembe gusika naye bwe gunaatusika ne gututuusaawo nga n'omukyala takyayina mu nsonyi omukulu bwati kiba kibi kituva tutuula ono tugende nti abange tweddeko omanyi bakiyita kweddako kweddako omuntu tasobola kugenda yenna allah yatutonda nga tuli eno wansi yatutondera ku saidi ng'omu ng'omuntu bw'onoogalamira ku lefuti bwoti kati bwe tutandika tujja tusituka busitusi tudde ku rayiti naye seeka waliwo omuntu ayinza okulemera wano muwanuwanu nga tayinza kulaga eno nga neno takyaddayo n'alemera omulungi avudde wali wansi najja wano era wakadhalika jaalnakum ummatan allah tuliawo wakine tokkiriza kalimi kulaga eno tekajja genda kakooni tekasoboka naye bw'obeera wakwagala nnyo kubanga oli muntu anti yatutonda tusobya kati bwe tuba tusomesa abakyala bali ab'emabega tetuvaayo ne tugamba nti tebaalina nsobi zaabwe era kwe kubagamba nti yayise munne lwaki addira n'amunaaza n'amusiiga emmere ate nga yeyamuyise ak'omuntu kazzeewo olwo tetukajjayo weena akategeere nti akukayinza okujja naye bwe muba nga mutendekeddwa ng'omanya bumanya nti obwo bujja nsigala nga mutambula era ojja kusigala ng'oli muzira so si kugamba teyansiiza emmere ajja kundaba wabula omanya nti buki muzira kati Hafsa nabbi sallallahu alaihi wasallama yawasa abakyala bangi ekyo ndowooza tekyali akikubaganyako ate n'ensonga lwaki yawasa abakyala bangi naye manyitwazinyonyola kati waba yawasa abakyala bangi kati once upon a time lwali olwo ye nga nabbi sallallahu alaihi wasallam yatambulako ne mukyala we gwe bayita mahriyatu al qibtiya al misriya binti shamun yazaala Ibrahim kakati edda abakyala bayina mentality nga balina endowooza very good balina endowooza nti bwe mba naasula ndejje sigendako makindi wadde emisana okuyitawo kati ye nabbi n'abeerako ne Maria muki emisana Maria twal kiptiya akati Hafsa n'alaba ngate onaku tulwalirwa lwalirwa Aisha akati Hafsa n'alaba olw'okubanga baali baagalana nnyo ne Aisha n'awuliranga kimutuma amubuulireko munne amubuulireko era olwate olwawumuza ebyo kuba yali ava mu katale Hafsa yali ava mu katale kati olw'okuba yalaba ekyo n'agamba naye nabbi yamulaba ng'akola kano n'amanya nti kati meseji etuuse agenda kutwala meseji era n'agenda n'ategeeza Aisha lwategeeza Aisha basi nedda nabbi yajja ewa Hafsa namugamba nti owange togamba Aisha olaba naye ate ono n'abitwala kikoosi yeri aya egamba nti waidhi asarra nabiyu ila badi azwaji haditha nabbi ayina bwe yabulira kuna wati owange tokolaki tomugamba naye ate ono n'agatwala n'agakolaki n'agawulla olwo kakati ate yali ali awo nga nabbi agamugambye namwati Hafsa ate lwaki namubuuza nti ani yakugambye nagamba nti mukama wange yeyakozeeki yambulire nti munnange munno gwe wakubye akaama ate amawulire agongeddeyo eri era y'ensonga lwaki arasulu sallallahu alaihi wasallam yanyiiga era ndowooza ng'omusajja awo onyiiga omusajja watuukira okujja okukugamba nti
Tomugamba. Semakurati. Ondabi. Woman, you chair on. Ondabi, nae, to be to a lake. Tomawa, no. In a bit of one of the days. Katibua niga. We were you all did our however Nabio government can't have so. Eh? A war? Ero ragira. Now, ngeri gye wase tudde ekigambo n'okijjo n'okitwali wali need kanneetamu akati nga bw'omanyi ye nabbi ebintu yabikolanga mu layini ntuufu omanyi kati olwaliro tulina obuzibu nti abakyala boogera n'ekigambo yanobye ekitaliyo mu busiraamu okunoba omukyala tanoba omusiraamu tanoba omusiraamu omukyala tanoba mu busiraamu ate n'abasajja bano anga musiraamu olwali ebi ata anubere wa makagari kirani agalika u mukazi yanamanya na abana bi yanamanya nagire nateka wa malala kwatija kuleta bana bange kuita mukazi mulala kabena kugira kantani kama uramu bulala atandiko bulamu bulala ibi byonaka tibiri ku mulembe go nayira tunonya tuba abayi obuzira tubunonyeza luddawo okwewale ebyo okwewale omusajjo okunoba ebitali wo otyo kati Hafswa na pia gamba. Ati ida, ida venga maruza bajima ida. Oizo kunyamba nova nyonyo la ida. Ida chisera. Singumu saja gamba anti kutadi. Chisera, omchara chasi gara wa waka. Gaba wa mutadi nga. Ida alindi ida. Paka luchina guwako. Ii. Oku, omusajja teye kubie. Ii. Agendele kwe ucho bawe cha mugamba. Ii, atengu omusajja ino mula vidira. Ii. Mera ajimua, ebyambala abigula. Lichimu. Umchala chiyetaga. Utiu, na inga hali yao. Miezi zemeka, eji. Buwabanga mchala achazara. Tugala ntukula satu. Buwabanga ya buka akabuwa. Miezi eji. Satu. Nga hali yao. Katibu wa malake miezi, beja mguwako. Hasifu na kuwata mwevi yangu. Hafuswa. Kuwata mwevi yangu. Chitegeza ntiono. Yalicha ayogira chitegeza. Atikakasa. Ati Allah chanonya. Okuteka wemyeze satu. Ayagala kumanya. Kumanga abasajja bano. Katonda ya tutonda. Nati nagamu onzijukize na ito onzijukizako. Katonda feneze kandete. Katonda ya tutonda fa abasajja. Na abiranga. Omuntu wakufako mroza konyo. Tacha aliwo. Kalisinga. Wakati udanyo muhebio. Kakati chovula wa yadira na agamba. Nti kamubere nti kakati alinga ataliwo. Okumala emyezi emeka. Kyokka alinga ataliwo naye nga ate omulaba. Omulaba ko ali. Otyo. Nkulaba oba ddala osobola okukakanyala. Emyezi emeka. Ennaku 9. Kinene. Kati ku bano Katonda akimanyi takisobola. Naye k'okituukiriza. Manya nti omusajja yasazeewo. Naye era Katonda akumanyi nti wadde okituukiriza. Era tojja kusobola kyeyava agamba attalaaku marratani. Okutuwa mchalo okw'okumuddira kwa mirundi ebiri. Mwe lwaki yakireeta anti omutabu oti n'agenda ate olwoyo lusigalayo ngenda okulaba ng'oli mu bbanga kati agamba nti bw'owulira nga okyamwagala nkukkiriza genda oddemu omuwamba hali akomewo era mukyankalani era ajja kudda naye ogwokusatu kiba kiwedde toddayo lwaki akwongerayo bano baataasa ekyo tebakisobola era n'ensonga ekwatagana n'omukyalo okubeera nti teyavudde wano ekiro kugenda wano nayo nabbi yajyogerako n'agamba nti bamalayika ku mbeera eyo baddira ono ono ate agenze eno ne bamukolimira olwokuleetawo ekintu Allah kyatayagala wadde akikkiriza otyo naye lwaki tebayogera ku musajja era bakabuuza nnyo eyo lwaki baga nti singa ono naye yabaaganye kitegeeza nti omusajja kimwangu wagaana tasobola amaanyi agaana agali eri ago masufu eyo wagamba ŋŋaanyi bas naye ono tasobola amala n'okkuba omuntu epi namukuba epi namukuba epi namukuba ei era takyaba tayinza ggaana n'agonda niyo niira ono ye tasobola ggaana kaakati Chovu la bone banga bali yagwako yali indication tiona kuse tajja kusobola gena mato na chinga tajja kusobola naye nga akamutabula kachi katono nyi kakati chetugamba tiwobo yagalo kubera omuzira obuzira bwabali bwobutunulirenga bulala
bwaliko bakyala bannabbi kuliko n'obubaka obukyakka embeera mu kiseera kyo yali njanjawulo n'obukakko n'obubaka bukyakka wabaawo change naye bino tebiriyo obubaka muli kubwano bwosala bubiba biwedde naye oli kakati ono atambula naye bannange Allah subhanahu wataala wabuyinza ono yali tagenda kuwona Umaru ugama nti abudde obubaka Allahu akbar kiasitula bwati naye abali mukuba agenda obubaka Jibrilu najja obubaka sallallahu alaihi wasallam namugamba nti mukama wa kugamba nti yangu wako omuzi tiyadda namunona naye oyo namunona nakomawo bwe yamala okudda nakati Allah yamulese obubaka buna Afrika kati gwamuleeta n'alyoka amugamba kankubulire n'ensonga lwaki nkugambye yakomewo namuga nti innaha sawama kyala asiba ati innaha kawama ayimuka kichiro afunika afunika kati kitegeeza nti naffe abakyala baffe tubagambye nti bwe muba mwagala okunuunako ku buzira mweteeke muku mbeere olaba ne Allah yajogerako omerenga muli basawaman ate muli ne kawaman omanyi kawama abuliseera abeera nga alajanira Allah naye omukyala atasitukako kiro ebintu bimunyigirawo bimunyigirawo so nga bwewanika emikono ekiro mukama waffe aba asembedde nasimulula kino kituyambeko bwerabiramu ogwo ayinza wekanga nga agenze wantu walala ne banyenyanyenyamu ne bamugamba kulotikiri kati n'okusiiba kuyamba omukyala obutaleeta nnyo obusungu kuba banyiiga nnyo naye omuntu asiibye tanyiiga amanyi aganyiigatalina ganyiiga kati hafusa bwatyo bwe tumaliriza tuyanza mukadde waffe sheikhe mama lugorobi olw'okutunyonyola omukyala hafusa hafusa muwala wa omukuba wa khalifa abana Umar bin al-Khattab ate mukyala wa nabbi alikuna aya ese kululwe kigambo kikulu kyempola omuzira ate nga ese nga waliwo ebitondo byalina nga si bya bulijjo asitukako ekiro asiiba kana oba oyagala okubeera omuzira kolaki bikwateko ebyompolampola tubaza banafadde mubyuma eyo kulu shafiika woya omukulu muntasir omukulu bonna nga webadde tubaza mukadde waffe sheikhe lugorobi otubuulira omukyalo hafusa omuntu ogunaddako biillahi taala ajja kubanga ate atubuulira omukyalo omulala omuzira inshaalla nze habibu semakula assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.